nalabye umuko bazana yanakuwaza yabadde ayomba ennyo n'okuvuma yasozeza n'okusooza nga mukambwe ennyo n'avuma ne baseeka toyina nabw'oteekako ka vidiyo kuba mwabaddemu ebigambo ebibi enjogera gyayogeramu ng'alagamba obukambwe ku bashekha abaavuddeyo nga bawabula nti hijaabu nation si yaffe si ya mu busiraamu ayina bashekha abaamwegattako olw'okuba bambi ndowooza baabawaayo ku piraawo ne juisi kuba kyabasanyusa babaga bashekhe mugendayingirira bwereere era piraawo wa bwereere ne juisi kati bashekhe piraawo ne bashekhe juisi bo babadde balina omuwagira naye ebyo ebikolwa si bituufu ebifaanako ebitwe ate era abantu abo tubagamba kiba kibi kati omukyala ng'oyo amaze obulamu bwe ng'ali mu katemba okuzannyamu ng'addiikuula n'azannya ebyo aveeyo ate ng'ayagala okuwabula baseeka atuuke n'okuvuma n'okusooza mulaba ebintu bino eby'ensi nga ebyabasawo nga oli amaze emyaka mingi asoma obusawo dokita abantu batuuka nga bamuwaki ekitiibwa bagamba oyo dokita era ne bwamuwandiikira eddagala aga dokita yagambye one time was ki tayinza kugamba nti atukole 4 times 8 oba 4 times 2 era ne waba olusi tamuwandiikiddeeko addayo eri dokita naga dokita tewambulidde tudimira tutya addayo 1 kaakati omukyala ng'ono neewuunyiza mu Nakatemba kuba emyaka gyonna lwakuba nti oluusi kirabika kyava ku buzibu bw'abamu ku bawalimu abaabakuŋŋaanya mu Afirikana mu ziwoteeri ezo ennene ne babayita baserebu kubaabo abantu aboonoonefu tetubagulumiza ffe bayita baserebu n'ebirala kandoza abo baseeka ababayita baserebu baatuuka ne balowooza abo bwe batya abayimbi Bannakatemba nti nabo basobola okwogera mu ki kuba ebyo yabyogedde ng'akulaga nti naye ali ku ddiini yasomesa baseeka baseeka abamaze ebbanga lyabwe lyonna nga basoma irimu Qur'ani bagitegeere hadithi gw'ogenda ovaayo mu Nakatemba amaze obulamu bwo bwonna ng'oli mu Katemba oba wabula obavume tuke n'okubasooza n'abakonjera mbubufe kale mutuleke tugende muli omu mutuga tuli bakafiri baseeka abasomeseza ku hijaabu nation eriya yagambye nti buli agenda ku hijaabu nation mukafiri lwakuba nti ekyoluusi kyakulwanisa ky'abantu abo ababeera mu bubuze we bagendamu bafune gundi y'abantu kibanaye muntu kafuwaza mulowooza eddiini yammwe obuuza kibuuzo seeka ani yagambye nti abagenda mu hijaabu nation bakafiri ani yakyogedde naye lwakuba nti baagala osika gundi y'abantu balage nti abo baseeka bo babi baseeka be babi abaasoma eddiini Bannakatemba be balungi abagenda okusaasaanya eddiini mbwera nze ninayo ne beesiramudde abasaala oyo mulimu bugwakola mu Nakatemba we gusinga ogw'abaseeka allah be yatulagira mu Qur'an twebuuzeko eddiini yaffe fasalu ahla zikiri inkuntum kati ye mu Nakatemba alaga nti naffe twasiramudde abantu bayambadde ku jiribaabu basaala ne swala mwe baseeka mwali mukoze ki audhu billah eddiini kati tugirekere Bannakatemba be bagisinga be bagenda okusomesa abantu abo abazannya ebyaddiikuula azannya najja ne bambala bummini n'ebirala bye tubatukwasa ddiini bino bye boogera ebyo mutukafuwaza billahi alaikum ani yavudde n'agamba nti abagenze mu hijaabu nation oba baseeka nga bwe batyo bayogedde eky'abantu ababuze bakikozesa nnyo kibeere nga kyakulwanisa agenda batukafuwaza batuyita balowooza eddiini yaabwe be balina ejjana ani seeka kyavuddeyo n'agamba ejjana yaffe ffe tukola bwe tinemu tetaliyo naye ekyo babiteekawo oluusi ofuna mbu obuwagizi bw'abantu babasaasire bagemba ni baseeka abo nga babi baseeka eddiini eringa eyaabwe n'abantu abalala aboonoonefu bwe batyo nabo era bakikozesa okusika gundi y'abantu ffe batulaba ng'ababi ffe batulaba tuli bwe tuti batulaba nti ffe aboonoonefu bo be balongoofu bokka ebyo nna babikozesa mu kusika gundi y'abantu naye ng'obubuze wabuze baseeka kino obuvuna obuvunaanyizibwa bwabwe okubuzaayo era omulimu gwe baakoze okuluŋŋamya umma gwegwo allah gwe yabakwasa gwabalagira senga bagaana ne basirika allah agenda babonereza
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمون الله يلقي أبمني بسيكا وابا إمبرا بارينو كفايو بوابا غانا بيجينا كديرا بنين جباجي يشوفونا إزوا وابي كاكاتي chiba chibi munnakatembo kubanga go vayo utaniko kuwabula bani aseka ngamukirize bya abantu ba doctor gwe atasobola de kusoma alifatiha atasobola de kuvunula aya go vayo uvumeba seka mbosoze no kusoze yasoze zawo ye recordinze ka video ngamukambwe nyo munino busongo bunji bano baseka di baseka bebali no kuvayo balungamye kuchi edini eno Allah tiyajirekera bannakatemba edini yenu Allah tiyajirekera bannamizanyo bannabivulu Allah tiyajirekera angako bantu abo Allah taase edini ye Allah tusaasire abo abantu bwe batubavayo ne baboggola ngaalaba naye asobola okuwabula mu kyewuunyisa kyewuunyisa asalullah assalam hijab nation bubuze baseeka kyo kye baluŋŋamiza yeddiini era kyekyo Allah kyabakola ki kyabalagira edini yenu Allah tiyajirekera bannakatemba bannamizannyo wabula yagirekera baani yagirekera bawalimu be balina okuvaayo ate obuvunaanyizibwa bwabwe okuvaayo nga bwola ne mu byensi senga wabeerawo ebirwadde bigudde baani abavaayo abasawo bavaayo minisitule of gundi nga bwemwala mu bya covid nga bagamba linda ripooti eva mu minisitule ya health kaakati ebikwata ku ddiini kino kikkirizibwa kino tekikkirizibwa abalina okuvaayo okusitukiramu be baani era tonna bawuli abaseeka nga bavaayo mu kulambula ku byamasannyalaze bano yamasannyalaze ate umeme la bamanyi nabo bye balina okukola ki ebyamasannyalaze ne umeme naye vaayo ne lambula ebyayo ebyamazzi ekyamazzi nabo kakati n'ebyeddiini gwe mulimu gwabwe baani baseeka gwe tovaayo n'obavuma n'obasooza n'ebirala nasalullah salama.